During the good days, all this place is full of blood. Then we keep our reagents on this other side. Onakule gulo, entiri ya kulaze guli elikuatagana nebula lio msae mtelekelo liago elieguanga elisangiwe na kasero. Etelekelo nolieta gobu mikume na bubili, okuwaso oso kule mirunga basani de. Akulia na kasero Blood Bank, Dr. Dorothy Chayune, ya tutekeza nte chizibu, chapa kitongole cha Amerika, cha PEPFAR, okusaza mwabu ya mbiwe chali chibawa, songa webali wa singo kwe sigamako, okunga nyo msae no guteleka. Na ya THV, ya tutuka kwa mwako uguise, nti government we ya sala sente ku vote season na, nafo ya sala te ya sala ku vote ku item air transport atenga ye item weni ni tujamu sente ukunganyo msai kali ni tuba nti tutende welezwa dwa nyo tulina mabanja abantu wadibali batuola mafuta batu banja embere no yevudeke kitongole kino okutaba na mafuta kwetolola gwango kunganyo msai eranga betaka kaumbi kamu mwabukade bibiri. Kakati kuno chitunu choma kechirele cha budget tetulina ayo sente za kufuna bintu bikozesebwa reagents, blood bags, testing reagents, bikebero msai, supplies zona. Kati minso yebyo bulamu ikiriza ngaba lwe kizibu mbi ensimbi chokanga lwe ntekatekezi kolebwa ogonjole kizibu kino. Naye ate okuva US government bwe yajjawo support Government ya ingiramu okusupportinga Uganda Blood Transfusion Services. Era omwaka ogw'embalirira guwedde, government ya yongera sente kumpi obuwumbi musanvu ku Uganda Blood Transfusion Services okulaba nti omusayi gubeerawo. Ng'omwezi guno tegunnaba kuggwa, tujja kuba tufunye solution ne Ministry ya Finance ku sente ezeetaagibwa. Kyokoba olyawo, wayinza okuba okusoomoozebwa engeri bajeti y'omwaka gw'ebyensimbi guno gyetandise okukolebwako. Baba kwa Parliament, bananyiza government obutateka nsonga nkulu ku mwanjo. Bwe mpulira nti musayi teguliyo, nga tulina blood bank namba ng'omulimu gwayo gwa kukunganya musayi. Nti omusayi teguliyo, ate nga tetuwulirangako kayihura ng'agamba talina tear gas. Kikutegeeza nti priority tugitadde nnyo mu kugula tear gas okusinga okukunganya omusayi. Ekyo tukirabe nti kizibu nnyo mu ggwanga lino. Esente tuzije mu byobufuzi, tuzije mu kubisaho government nti ebere mu buyinza, sente tuziteke mu nkulakulana y'abantu ba bulijjo bafune eddagala. Tutegeeza abakulu nti bannange kati biri ebyammwe kasita byawedde, obwongo kati mubuzize ku bannayuganda, kubanga twalabye nga mwono n'ensimbi bwe ziteetaagisa, katwagala olwaleero tulabe nga mukozesa ku maanyi amalala okulaba nga tutaasa bannayuganda olwaleero abali mu mbeera embi. I want to urge the blood bank to think outside box. If they don't have capacity, if they don't have resources to donate blood, let them use other avenues. I give one example. Right now, as I speak, there is blood donation in Lira taking place. They are not the ones who facilitated it. We were on a Kasero Blood Bank. Bagaman twakwataganyizza wamu ne bannalotale amakampuni nga MTN ne NSSF, kino tekisobola kakasibwa ng'ekyoluberera. Uganda mu kiseera kino eri mu kadoosa mu 35 era ng'okusinziira ku kitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna, eggwanga lirina okuŋŋanya yuniti z'omusaayi 300,000 wabula nga tukuŋŋanyako 24,000 gyokka. Singa ebbula ly'omusaayi lino terifiibwako, abakyala abazaala abalina obulwadde ng'obwa anemia, abagwa ku bubenyi n'abantu abalala bangi, obulamu bwabwe bwakubeera mu katyabaga.